Abakungu okuva mu town council ya Ssemuto ne Kapeka abana mu kitundu ekyo nga bayambibwako abagirimaani ab'ekitongole kya ERD beegase ku bannayuganda bonna okukuza ameefuga ag'omulundi ogw'ataano mu esatu nga bayita mu kusimba emiti mu kitundu ekyo okukuuma obutonde bw'ensi. Bavumiridde abookyamanda n'abakuba bbulooka ne bagamba nti bakoze kinene nnyo okwonoona obutonde. Emiti bw'ogenda otunula mu bitundu byaffe mu Buganda n'ewalala, Ssemuto gwe ngenda okwogerera. Abantu batemye emiti okugimalawo nga bayokya amanda, nga bagirembawo, abalala bagenda kwokya bbulooka n'abamu nga bagenda ozimba kino ebirala. Basimbye emiti egisoba mu bitaano nga batuuze balumiriza abavubuka abatakyayagala kusoma nga baagala ssente ez'amangu ne beenyigira mu kutema emiti okusala embaawo. Meeya wa Town Council ya Ssemuto Michael Lwalanda asabye abatuuze okulabirira emiti gino gisobole okukula obulungi bw'atunaalabula n'abanaasiba ebisolo ku miti gino ne bigirya nti baakusibwa. Twala omukisa guno okutegeeza banna Ssemuto emiti gye tusimbye olwaleero okulaba nga tebagirabanga gya mmeeya oba gya kansala oba gya town clerk, wabula bagitunuulire ng'emiti egyabwe. Akulira ekitongole kya ERD mu Uganda, Steven Sango, ategeeza nti enteekateeka eno bagitaddemu n'abaana abato okwongera okubagasa obutonde bw'ensi okulaba nga babukuuma. Twasitudde abaana bangi nnyo, abaana bano basobole okumanya obuvunaanyizibwa bw'okukuuma obutonde oba n'obulabe obuli mu kusaanyaawo obutonde bw'ensi. Abagirimaani abakulembeddwamu Andre Bossi basabye abantu okulabirira emiti gino kubanga kigenda kugasa bo. We wish that we come back to that place and we see that the trees are growing and that is a sign of friendship. Wano mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala embeera ebadde ya kimpowooze nga n'akalipagano k'ebidduka tekabaddeeyo naddala mu bitundu mwekatera okubeera. Mu paaka za motoka emmotoka zibadde zisimbye ng'ebifo ebitera okubeeramu abantu abangi nabo babadde ba lubatu. Abantu boogedde ku meefuga gano nga buli omu abadde ayogera kikye. Uganda twafuna ddi obwetwaze? 1992 ennaku z'omwezi sizimanyi bulungi. Nandibadde ndujjumbira naye embeera mbaliriza okuba nti sisobola kulujjumbira, genda kwetaba mu bikujjuka kukola ki. Bangi bakoze mu kibuga nange nga kwendi naye si okugamba mbu tukikoze mu protesting, nedda tukikoze lwa embeera eriwo tulina challenges nyingi. Abavubuka basabye gavumenti eyongere okubatonderawo emirimu wadde nga gijiweza emyaka 5-3 bukyanga tufuna bwetwaze okuva mikono gy'abafuzi b'amatwale Abangereza. Bangi ku bannayuganda bwe kuba kuyimba luyimba lwa ggwanga kye kiyinza okubaliisa ku mmere tebagifuna. Nandibadde ennyimba singa mba ndufunye ngifunyemu ne kati sigifunyemu sisobola yiyiwa. Robin Andantale, Never Tess Sanga, Bebakusakide Gule Lino, Kurabukede TV.